Bochangensi erumbi bwechimbe cha COVID-19. Mangu agashingo obungi gageza kubana ngatika salama geze kulanise chilo ere kino. Munsi dino mulimu n'eiwanga lya Uganda eranga wano yatandika kunteekateeka dokumala ngatebe kulira obulezi bwayo bwechimbe kino cha COVID-19. Mukogera kwera eiwanga yibuviire ku President Museveni yafa yakuba nti Uganda netefutefa kubana ngatekula obulezi bwayo obutangira ekimbe kino. Ono akola leero Minisita wa Science and Technology, Dr. Monica Musenero. Akwa yabana Uganda, wa Uganda wetu se kukula obulezi buno obwa COVID-19. Uganda, tukola ku vaccine ya za COVID. Na hiyo ndio tulina vaccine na latezi tutandike kwa nadarezi kukula mtoro. Tutandika kwa kukula. Na hiyo zine za COVID. Tukola ku vaccine ya zona zitambula, tigena maso. Na hiyo zine kukustage za njia uro. Vaccine, tuajigazi za monta, tuajigazi za stage kumi. Vaccine ezikulembedde esoka eri ku stage ya musanvu ku kumi yeyo tuli kumpi tumaliriza trials okugezesa mu nsolo tulabe ekosa mu bulamu nti ekola gye twagala tulyoke tugifulumye tutandike clinical trials mu bantu eyokubiri naye eri kumpi mpyawo eri ku stage ya kutaano. Egenze inyilaitizamu kubanga elina ebirungo ebimu ne tubanga twetaaga naye nga tulijja bwabweru ne bitulisaawo. Onaakuba nti ku vaccine 8 dhe baakola bene emitendera gye batuseeko mukola obulezi buno mbeera nga bwalonsa. Vaccine ebbiri zikyali mabega silwakuba nti zaalwayo naye twakikola kya bugenderera kubanga twagala tekinologiya ez'enjawulo kubeera nazo ezikola vaccine nga bwe mulaba tulina vaccine za njawulo tulina Pfizer tulina Johnson zikola Moderna buli kimu kirina tekinologiya gye gikozesa kati vaccine za febril twazitandikira eyo Uganda ejimbe tekinologi oyo kubanga byali bitutawaanya nga ababirina evaccine za Minisita Monica Musenero binavyogera nga lwa media center unakola lero mu Kampala nga lwa Uganda gwe joku bangira guza sasira ya science ena kudomweza kimwe mwezi kuno gwe kimino mulala wale kololo eranga president Museveni na joku ba omugenyo mukuru olunako olwo tuliyita World Science Day ne Uganda nayo yenyikira mu kukuza olunako olwo na yesibe mu Uganda ng'olunako terunatuuka wiki eyo tuba tuli ne wiki yona nga tulina bye tukola tukwatagana ne ku science okusomesa abantu n'okukola ebintu ebirala ebikwatagana ne science kati mu mwaka guno tukozeeyo kye tuyita Science Innovators Award. Agumiiza bannayuganda nga bali kulagira ekigenda kisoboka okulwanyisa ekimbe kino kya COVID-19 erya kwanta omwaka ogwiidha 2022 Uganda ejja kuba nga tegezesa obulezi buno vaccine siraja kutetengereza na usakire bino kulwa Baba TV amakonde.